kwanirizo mulabe baffe kwa Bani TV ye program National Agenda ebera obulirwa kusatu kusawa nya era kadekekano tuba tutunulira ensonga ez'enjawulo ezizimba eggwanga. Omuweereza wa muweze Kizito Musoke zagenda okubanga mbatuza ku programu eno. Naye nga olunaku lwaleero we lutuukidde ng'ekibiina kya NRM kitandise okuzza obuggya enkalala z'abalonzi n'okuwandiika bammembers abapya. Enteekateeka eno egenda kumalira ddala ennaku ttaano okuva olwaleero okutuuka ku Sande ng'ennaku z'omwezi 17. Naye nga kino era akawungeezi kwa olwaleero tulabye abamu ku babaka ba NRM okuli omubaka Theodore Ssekikubo olw'emiyaga ne Barnabas Tinkasimire w'Obuyaga West beegasse ku bannaabwe aba opposition ne basaba abakulembeze ba paalamenti badde mbayite paalamenti mu lusirika lw'erimu bajje basalire wamu amagezi ku bintu ebiyitingana ennaku zino ku mikutu gya social media ku bigambibwa nti paalamenti ejjudde ebikola by'okulya enguzi awamu n'okweyambisa obube office. Era akawungeezi kwa leero tulabye sipiika ataddeko ebifaananyi n'atutegeeza nti asinkanye omukulembeze w'eggwanga ne boogera ku nsonga ez'enjawulo. Ekibiina kya FDC mutabe erye Katonga wiiki eno baatandise okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga beebuuza ku bammemba ku kiki kye babeera bazzaako oluvannyuma lw'okwawukana ku bannaabwe ab'ennajja na nkumbi era twalabye bannaabwe ab'ekira babagambye batondewo ekibiina ekijja ate nga n'ekisinde kya Patriotic Ridge of Uganda ekikulembirwa Gen. Muhoozi Kainerugaba ku lwokutaano bali Masaka nga batalaga ebitundu ebyo nga bagezaako okutuna omuntu waabwe eri abantu bannayuganda ne bannamasaka bongera okumutegeera. Naye nga puroguraamu yaffe eyaleero ya National Agenda nga tetuna bagenda ku mulamwa gwennyini gwe tugenda okuba nga tukubaganyako ebirowoozo kasooke nkwanjulira abamu ku bagenyi be tulina nga sookedde ddala wano bamuyita Honorable Brandon Alex Kintu omubaka wa Kagoma North ate si kye kyokka nga ye mwogezi wa kabondo k'abaka ba paalamenti aba NRM. Honorable Kintu, buuza ku bannayuganda. Abatwala mwenna mbalamusizza mwebale gyonna gye mukola. Nga bw'oyanjudde ekibiina nga NRM tuli ssaawa zino okulabika nga tulongoosa enkalala okwongera okuyingiza bammemba abapya okusazaamu abo abaafa abaasenguka ne badda mu bitundu ebirala oba disitulikiti endala. Okimanyi bulungi nti Uganda nsi ya ddembe, nsobola okuva ano neŋŋenda nentandika okulondera eggulu era ng'egyo emirembe gyaleetebwa ekibiina kya National Resistance Movement. Era ky'ovulaba olw'obukulu bw'ensonga eyo naffe paalamenti eriko muluwummula olutonotono okulabika nga tukwasaganya n'okuwa ne bannaffe abalala mu bibiina ebirala omwagaanya okulabika nga tufuna obudde. Nkimanyi bulungi nti emabega awo ffe tujjidde mu paalamenti waliwo okusoomoozebwa nti okusoomoozebwa okutwali mu COVID structures zaffe tetwazironda naye olw'okuba ng'ensi ng'ekulembera omukulembeze ayagala abantu bagamba obukulembeze si kwe kufa bali abasigaddewo bakole. So ka tulina mu process y'okulabika nga structures zaffe tuzironda paka ku office yasembayo paka mu Central Executive Committee. So exercise nkunga abantu tugitwale ng'ekyamakulu naye ate kisinga okwewunyisa mbadde nve waffe Kagoma ejinja nti ewange ku kyalo bakiyita Mukwanga Mukwanga Town Council tufunye abantu bangi. Omanyi tulina kati kye tuyita rural urban migration kati ekibuga nga Bwenge Town Council abantu ba migrating ne bajja so nga bagamba olw'okusiima empeereza n'enkola ya NRM twagala tuyingire. So nkubizo yenna ayagala NRM ayagala continuity prosperity muyingire tubeeremu naye naffe tumanye bigenda mu maaso teri abalowooza okuteteeganya twagala obalabula buli omu abeere mu ddembe kubanga tuli multi-party democracy. Neyanziza okubaako ku forum n'abaami bano nga mmanyi nti nakyo tujja okwongerako ku ggwanga olwaleero. Okay, so nga tujja kwongera tugirambo lule. So mwami John Bosco Muzanganda oyeye wa Democratic Party era tayogira bayalimerayo si babuuzaako eri abalabi ba Bantu TV. Neeyanze nnyo moderator ate era mbaniriza baganda bange mwebale kujja tulungamye eggwanga lino amannya
mpozi moderator njia kutereza mkato no kumira bide Kamoga John Bosco Muzanganda gemanya okuva mu kibiina kya DP ate era nga nkola ng'omumyuka wa ssentebe wa Kampala District. Mukadde wange honalibwa abadde ayogera enteekateeka zammwe zituusewezo okuwandisa bammemba kyembadde ngenda mutaata akuunyeko atujjukiza nti baatandise exercise naye tubasaba nti mu lunaku olusoose byetulabye bimenya ssemateeka w'eggwanga lino mwetulabidde abaana b'emyaka 16 nga bagenda okwewandiisa ekimenya ssemateeka ate era n'abakulu abamu nga bakikaatiriza abantu abo bajje beetabe so baabadde tebakamanyi mbasaba nti muli mu kumenya ssemateeka ekyokubiri bwe mba mbadde nze nkolera mu bitundu bya Kololo muno bwe ntyo Summit TV eyo ndabyeyo okuwandiika okwa NRM kitali kya bubi kya bulungi ekibiina kyabwe okukizza obujja n'okwetereza naye ndabye mu barracks nga waliyo register kyesimanyi baregisteringa bakyala b'abasirikale oba baana b'abasirikale ekyo nakyo bwe kinabanga gye kiri batuyambe baleme kumenya ssemateeka w'eggwanga kuba abantu bali baliwo okusaavinga ggwanga tebaliiko bibiina bajja kukyala ewaffe buli kaseera mu DP bino ebigenda maaso fe bannakazadde baabyo buli kaseera tubeera tuli enzigi zaffe ziba nzigule mubeera muwandiika tuba tuwandiika lwaki ate twetaaga kujja mu mawulire kye tusooka okukola kiri kimu tusooka ne tusomesa ideology y'ekibiina eri abantu bwe bamala okukimanya ne tubasaba omukisa nti muli redde mubitegedde DP byeyeetaaga nti tubitegedde okay mweteeseteese okwegatta ku kibiina nti ye ne tubateeka mu register y'ensonga lwaki DP kigiwadde amaanyi emyaka 7 ng'eri mu ggwanga muno ng'ate emiyaga egy'enjawulo okuva ku ntandikwa zijje zigikuba naye nga teseguka lwaki nti yateeka ideology yaayo mu bammemba baayo ge maanyi gaffe ensonga ya DP tunagirambulula amina tukujjakawo wewaawo sipo speaker Nasif Najja speaker wa district ye Wakiso munene UP mpozi ku lukiiko lw'aba munene UP inamu kuba speaker inamuvunaanyizibwa ky'obulala ndi muwandiisi w'olukiiko olugatta gavumenti ez'ebitundu tuyita National Local Government Caucus okay. Ndi muwandiisi w'olukiiko sibabuuza ku banna Wakiso ne banna Uganda banna Uganda ne banna Wakiso mwena abaliko Urban TV esaawa zino tuke beebaza okuwaayo obudde bwammwe okujja okulaba ku bakulembeze bammwe n'okuwulira ebibavaamu n'ensonga zaabwe ne banna Wakiso mwena beebaza okuba nti tukyatambulidde wamu fenna nebaza Mungu olw'okusobozesa abasiraamu okuba nga batuse mu Ramadan okusiiba ate ne bannaffe era abakatuliki nabo era bali mu kisiibo waliwo yabadde abuuza nti abasiraamu basiiba n'abakatuliki basiiba kati abali ekyemisa nabo baddiini ki jasi yakibuuza mu kusaaga naye nebaza Mungu okuba nga asobosezza fenna tuli mu kisiibo njja kuwonako ku nsonga gy'oyogeddeko katono nnyo kuba nsigwe mulamu ennyo omukulu naye ekyokuwandiisa bammemba b'ekibiina nga wogambye aba NRM bali mu kuwandiisa ffe ngaaba National Unity Platform ebbanga lyonna tuzze tu recruiting abantu era abamu tu holding ne press conferences okulaga abantu abazze nga bakola ki nga bajoininga ekibiina okuva mu bibiina ebirala nga tulina naffe enteekateeka ya mass recruitment nga ekolebwa organizing department nga ijja kufulumizibwa maaso awo so nale mwemaliriza ereka obwe munatwala temuina kutandi bomezo kubanga bonna oba bereka obwe muno bemulonda ko kan kugambe nnuko esawa yakakati bana Uganda bamanyi bana Uganda basinga bamanyi waje bagwa abali for change bemanyi
n'abagala bamukuru kintu nabo bakola kitova ku main be bamanje bali ate nabo bali ngimusima muzije tova kumate smaya generator byanjaulo. So finger in you tuli mu waswas wa recruiting abantu lwansonga olili abantu bayolkaminga oza ekibiina kyaffe ekya NUP. So recruitment ejagenda maso eri mass wadde nakati tukitukola recruitment nti abantu bayingira day in day out era obiraba mawulire nti gundi yayingidde. So tulinze bano bagira batambuze enteekateeka zaffe naye ffe tugenda tambulira ku pesi yaabwe nti tulinze babbo bamala oba tulinda babireko kye bakola. So ffe tulina programu yaffe kutukola ki kwetambulira naye ng'ekibiina enteekateeka weeri eya mass recruitment eya bamembers. So katugirindirire mwami Moses Kintu omwogezi wa se woofiisi ya ssentebe wa NRM mu ggwanga Muzaiyi Kyamboko. Yes, sebo buuza ku bannayuganda okuba bano bakulembeze eddala baamaanyi basajja babitiibwa okuwaayo obudde bwabwe ne bajja wano nga tebaliri bwabwe nti beebasoba bali mu maka ga ate nakiriza okulaba nga ddala bafuddeyo ne bafaayo nnyo okumanya ebifa mu ggwanga. Bayibuli yetugamba nti abantu bange babula olw'okubula okumanya nga kakatujja wano byetwogera nabo byetuli mu feedback ffenna bituzimba bitugattako naffe byetwogera wano bina kye bibagattako. Njeza yayoza baganda bange abaisiraamu olw'okutandika Ramadan. It's not a coincidence okulaba nga Christian faith esiiba n'abasiraamu kitegeeza eggwanga lyaffe nga bwe lisoma moto ya Lion for God and my country katonda alina ekintu kinene kyatutegekedde ensi yonna okutwalira wamu kubanga world over bonna bali mu kusiiba abakkiriza mu Kulaani n'abakkiriza mu Bayibuli nkakasa biba majority bonna bali mu kusiiba. Naye kitegeeza ki mu byonna waliwo okwekuba mu kifuba waliwo okwezza obujja kakati ffe nga abali mu buweereza mu offices ez'enjawulo wano njogera kuba abali mu parliamenti njogera kwa abali mu executive njogera kwa abali mu judiciary naba bali mu private sector obuli bwenguzi obadde bukyasi kanuke kasera twekube mu kifuba tulerowoze ko nga bannaddiini tudde mu maaso ga Katonda nga tuli batukufu kubanga Katonda atugamba yatuwa ensi eno tugikulembere ku lulwi leka tugikulembere mu kifaananyi ky'ekituufu kubiriza abazzukulu twatandise okwewandiisa bebakyabo abazzukulu ba muzeeyi abazzukulu ba His Excellency Yoweri Kaguta Museveni abazzukulu betwogerako bebo abali born after the war after 86 abantu abo tebalina kifaananyi kya Uganda nga bwe yali emabega era bw'oyogera ku Uganda nti twayita mu Thailand asooka n'akubuuza Thailand yeefaanana etye bebo bwe bagamba nti tugende batulabe mu tubakwate mu balabi ne batamanya nti waliwo k'ebyaliwo bwe bayitako ewaffe Luweero gyenva bwe baana ba mass grave tebategeera zaavaawa tebategeera kitegeeza ki. Naye Katonda atusaasidde tulina generation population yaffe 75% bazzukulu kati abazzukulu abo Katonda kyatuyambidde nti bawuliriza buli wetujja wano ne twogera batega amatu era batwogeka amaaso okutegeera ebyo bye tubanyonnyola. Abazzukulu abo baagala nnyo His Excellency the President naye ate wemumwagala ennyo nga temufuddeeyo kuba bammemba ba kibiina waliyo okwagala ng'oli muwagizi naye ate waliyo okuba mmemba w'ekibiina oba ne siteeke y'amaanyi mmemba w'ekibiina aba n'obuyinza obubuuza abakulembeze be mu kibiina bamuwa accountability kubanga bammemba be bannannyini b'ekibiina abakulembeze batuukiriza buvunaanyizibwa ku lw'ekibiina naye bali accountable to the members of the kibiina kati memba ali mu kibiina ekirala ng'ekya CP ekya Honorable Ken Lugams talina rayiti ekushoninga mukulembeze ali mu structure za NRM naye ate gwe memba olina rayiti emukushoninga lwaki bino bitambudde bwe buti oba oli awo kikuwa n'omukisa okwetabira mu bukulembeze bw'ekibiina kubanga ffe ekibiina ekisinga okuba ne membership enene we have 11.4 million people okubana 11.4 million people yaba mbagambo mukulondo obulira obutebulabika
abantu fakta bwe tuba tu discuss na kukulonda katugeza akalugu akagwa kanjogere kwa lwaki omwendo gwa abantu abajjo okuwa his excellency the president akalu nokulonda NRM nge kibina na bakabayo bali batunu tukola examination ye civic education yali nafu twali mu COVID abantu abasinga abambagala nnyo obulamu bwabwe baki okujja okwetabira okwegatta n'abantu bwe najja ne negatta ne bano ngenda kufuna COVID okukucya kwaliwo waliwo okutiisibwa tiisibwa nga waliwo abakufudde omugano okutiisa tiisa abo abandize okuvaayo olwatu okuwagira kye baagala bayinza otiisa tiisa obwNRM kisoboka tewabalabaka abali bambala omukyala wano ewakiseka olw'okuba ayambadde t-shirt ya NRM sirabangako his excellency the president ng'akambuwadde nga bwe yakambuwala oluvannyuma lw'okufuna amawulire ago mukyala oyo mujjukira yakambuwala nnyo najjukiza abapoliisi nti musudde obuvunaanyizibwa bwammwe era singa mugenda mu maaso n'okulagajjalira okukuuma bannayuganda n'eddembe lyabwe mwandifiirwa emirimu gyammwe kubanga wano mu Uganda olina right of association to any political party gy'oyagala bw'obeera wa NUP kola right yo mu mateeka bw'obeera wa CP ddembe lyo mu mateeka bw'obeera wa NRM ddembe lyo mu mateeka naye ate it's a crime okudda ku munno atakkiriza mu ekyo kyokkiririzaamu ideologically mu by'obufuzi n'otandika ate omukolako haamu n'otandika okumuvuma ogwo musango naye bino byonna bwe tujja wano tubinyonnyola abazzukulu tubinyonnyola bannayuganda ne tushaping a direction ennungi egy'okubaamu ba citizen abategeera omugaso gw'obukulembeze era abategeera lwaki basaanidde ddala okuba nga beetabira okuba bammemba lwaki basaanidde ddala okuba nga beetabiramu obukulembeze bw'eggwanga buli bw'oteetabiramu olina kinene ekyofiirwa bwe bali nnyo mwami Kintu era abazzukulu nkapasa bakulidde bulungi nga tetunda bagenda ku mulamwa gwa leero waliwo issues ezibadde zireyizingiddwa naddala ku exercise eno etandise olwaleero honorable Kintu omulidde mu NDP ensonga zaayogedde mbadde nsaba kweza ebibiri kuliza ezo agambye ekisooka alabi bawandiika abaana abato abatannaba kuweza myaka 18 kyekigendererwamu amateeka mwagerabidde sijja kuaffirming ekyo kubanga ekirungi agambye bulungi alabye alabye hiya sinzi nyizo kwa no statement ebibadde kagumana nga tebibadde naye NRM as a party etambulia mateeka era follow kuba ntuli organize na ne department namba ya mateeka so to following ato sobola kuzala mwana ati no mulinyako however amateeka gonna tuwa mne human understanding so ekyo sijja ku kiremera ko nnyo naye kakati bobala omwana w'emyaka 16 bulijjo wano tugamba ddembe eyo ndowooza yange munayuganda nti bw'obala between now and 2026 ajja kuba ayina emyaka emeka kubanga eno process bali kuwandiika tetugenda kulonda nkya bw'obanga otegeka ngeri olengera wala uganda y'abaana abato the biggest population bw'otunuulira fenna otuli wano sikiwange eri alina program y'okufa enkya speaker leo Msai mto spokesperson ne munango wa DP so kali kwotateekateeka oba tumainjolaga so ekyosikiwa nti yo reason eyinza okutw affecting as a country naye nga naye bwomanyi buli lwobanga oli mu buyinza oyagala okukola ekikugwaniddemu tetwagala kudinaye nga baana bana ate bana abaana oluusi tubayamba omanyi tubadde ne defections nyingi mu bibiina kaka twagala okutandika kyova olaba bwe tunaaba tufudde mu NEC ne tuyisa wali eri ensobi ze twakola ne tuyigamu eri abaalonda twagamba kasita muntu ng'abeera wa NRM chairperson baayogera naye alina obuyinza obumu obwenkomeredde chairperson w'ekibiina ate n'abantu abalala tubadde mu exercise nze naagala okuba MP since 2011 mbadde nzija nga tesiparticipating naye nga neesimbawo kubanga eri okubeera munti kantestingeko ndabe ebaayo election processes leero tetwagala nabantu wali abantu bagenda ne baregistering nga abantu nebabakuuma awantu nze eri omu eyantwalako bayitayo buyende eyo deep nambaolaba kati bantu nabawandiisa era bano bajja kukolera omulimu kakati bwoba owandisiza abantu between now
bota genda kutereka wakao bota jia kubako ni kontro tume watu natukanga wevali bibi mtu agala okumenya mo chovula watu wa the time emala tutandise alim preparations you know tuleme kudinai nga bala so mubuntu sikiraba nyonga chintu chikulu ogama nti omwana w'emyaka 16 kati ojamu dinai nga right yokulonda kwa ndugenda kutuka nga wize miaka 18 ona lo made sana kana ukakira refining ile dala waliwo kyenda byeko kibadde saidi ze kasubi waliwo bikiminya kyabavubuka abomugeto bazenga bagala okwewandisa nga bagamba ba NRM ekisoka twabategedde well side way tutekwa kwetegereza bugenda kuchalo of course Kampala tujja jiganya ne wange jinja jimva Kampala ni metropolitan kagali nga speaker java wa kiso abadde ayugano na msaji ona ino mugubu kwangu wewe yugerere pake eri ntebe you know kintu kiri wide bayinza okuba bera ekizibu kwa identifying ache twagala mirembe nti twagala abantu bagende ku byalo bya babera identified akati gwe aha uzalwa wandi wali of course ne wokolera this is a verification process tubadde nga nyo ne bizibu mu register za inale tubadde nyo ne bizibu so okwe wanisa tekukomerero lere badde start tulina team za fezili on the ground tulina offices za fe esobola okuddayo kukomalwa sana so bana aba verified nti bava mu kitundu ekyo nga tebalina intentions n'ejjukira tulina intelligence naffe tumanyi nga abantu bagenda ne bagamba mugende mwewandise tumalero tubafunire omunafu tubakubire muli nafe nale mungapi bagezi we are very intelligent people nze nina reason singo mpita ko lumuno mbuza why lumuno naliko somewhere out of here uline mugamba nti ndi member parliament ndi we na mbuza why yali shocked so to rebuilding HB na kakati yabo bechukwata ko mu kitundu ekyo tupirabye bajja ku verify ngo ko wandise bana aba verified bataka bajja gena be wandise kubanga HB na twagala nga mugana mweni pagenda bagenda kola massive fetuli massively endowed strategically kubanga NRM erina structures okuva mu LC1 paka era singa mukuru twali tusoba n'okubeera ne structures mu buganda mu gitantana we would still also have structures because that's how organized we twagala ekibiina kibeere very strong than individuals okay omulabe wa Urban TV sabo kirize tugende ku mulamu wagwa fogo ono nakulwa lero tugenda kutunulira obuyinza bw'ebibiina bwina koma wa kubabaka obuyinza bw'ebibiina by'obufuzi bwina koma wa kubabaka osobola okuteesa naffe ku namba y'essimu 07 0 2 5 4 6 0701 62 54 60 nga kino wekijjidde ng'ekibiina kya NUP kyekye NUP yebuvuddeko kyasaba komishona waakyo Mathias Mpuuga alikulire nga bamulumiriza nti obukadde 1500 bwe yafuna yabufuna mu bukyamu era ne bamuwa ennaku 7 okubanga amazoku okubanyunyola lwaki tasaanidde kulekulira ennaku 7 weza gwereddeko ngona lebo Mpuuga akyalemye akyasibidde oli weyaganira ng'ekyo kikafuuwe sirigenda sinza kuliza yininga sinza kusula ukifo kyaba komishona nitwebuza ndio buyinza buno honale bumpuga bujjawa amanya agajjawa agajemere ekibiina ng'ekyini UP kyekyamulonda era tulowooza kimwina ko obuvunaanyizibwa engeri gwe gy'oli mubaka honale biranzikiriza tutandikire wuwo ekibiina kino buyinza bwenkana ki eri aba mubalina ko obuvunaanyizibwa bwe ebibiina by'obufuzi bino obuvunaanyizibwa ki eri aba baka baabyo ekisookera ddala ebibiina by'obufuzi bina obuvunaanyizibwa how to manage mukwata mutya ba members kubanga oba oli lop oba oli prime minister oba oli speaker bwetudda mu membership obuvunaanyizibwa bwo bukomawa okusookera ddala commissioner parliament bw'aba recommended katugendenga katugeze commission kansogankulecha picture ya commission parliamentary commission kyeki Parliamentary Commission yatekebwawo by act of mu constitution I think it's 87A enyonyola emirimu gya commission manyi bulungi nti wano ku kitongole mulinawo management mulinawo CEO
atambuza guno naguli kakati commission ya fe teri yuko mbuga yeka commission ya fe kubako minister of finance kuliko prime minister kuliko speaker na deputy speaker ne kuberako neba three back four back benchers commissioners kakati chibine chiri mu buyinza kireta basatu era we bali abasatu kakati neno mu opposition ekisinga nacho ni chileta commission na juke aneli of opposition na ye atula commission kakati ni watu wane batesa ne balaba emirimu gino one welfare ya ababaka ba parliament na abakozi bonna parliament ye erabika erina nga over 1000 something employees fenna ababaka ne ba staff HA commission yeyo erabirira okulabika nga fenna abakola ku parliament oba wa police tukuuma ekitiibwa kya parliament era ndoza speaker then mu council ebalina that kind of functionality empisa okulaba omubaka yeyisa atya ye administration kwegamba bali mu kulabanga emirimu gya parliament kitambo bali suppose okuba in charge of budget nti baleta commission budget evamu ebikola commissioner nti nze omubaka parliament ne ba staff bali suppose dokunsha tugenda speaker mu kantini mulimu ekyokulya washrooms zili bulungi buli kimu nga kikolebwa n'okulabika nti administration communication system ndi mawule kya gafuluma it's unfortunate kati ebintu bifuluma mu parliament newe unya biisewa ejo na mirimu gya commission n'emirimu mingi nga bona alaba chief executive officer so bali in charge of the day-to-day running of parliament kakati ani alina nkubuulidde bwe bajja kakati ba commissioner bajja nga tuli mu parliament ate gwe ebibiina byo tebijja nange we naalemu kakati is responsibility of all the house era oli bwagamba tumulagira alekulire but I think bagamba tumuwa amagezi bandi badde tumuwa that's optional nze nja kuwa ekyokulabira twagoba ano namuganza nange naliko kuba amugoba fe mu parliament ne twawa side according to the law kubanga se yali minister asose naye kati mu clauses obuyinza obumujjako emirimu muumuza buli mu appointing authority buli wali president fe CFO twa mu appointing ekitali ate commissioner bwe baali bakatuwa honorable Mpuuga bamuleta ku nagenda ku answered bwe bagenda ku answered ne tumulonda ate kati waliwo terms nazo ndi bafuga emyaka ebiri kitundu kati yafuze emyaka ebiri kitundu ngalopo nadda ku mabbali kati wandana naba nakutandika kwa ntu wadi tuwakakomao commission meetings is supposed to turn cards in the budget paper framework navy interview so manyindi chiva mu buzibu bwa management twali nako wana ababaka abantu abe NRM abamubogedde ku mauli lero ne baba government kakati yabo tubagobye mu kibina ne wagenda mu court kakati presiding officer since bandi bali part of parliament the speaker then yagamba baka kakati mubagobye nze yumba creating the event bajireshi kwanga bino babaka ba parliament balonde babantu so ate bobera ali ngo likola commission MP wano wenakawa nga wanup emonuments ze bamwa ze batesa kunze so twali abera selfish tuliku tulikwekolera but I think abanga management ya HBN bandi badde ba addressing ensongezo bulala na Uganda tuchabulamu bwe twali tujja multi party democracy tetwetegeke enough time to understand nze kali bwe nagenda mu motoka ne speaker nga nvudde wano bajja mugamba nti yalidde naye nga tusobola okudiscussinga beyond politics kakati enkola eyandibanga lye ereetera ba managers ab'ekibiina okukozesa excessive power ne bagamba nti vaayo giravoti wakiko kuba management fe tulina central executive committee olukiiko olw'entikko era bagambye na kati olikulaba omwogezi wa ofiisi ya chairman office nti newankubadde tulina secretariat ekola emirimu tubeere ne kuba ngaoli chairman nze nange nina ofiisi yange ekagoma nina ofiisi wano ekampani nene private office wano ngojjeko ku parliament naye byonna mbikola for continuity to serving abantu ba Kagoma nti gwekwatyano kubanga okukola tekukoma naye management ekibiina kina kya Musakendi nga nekimuleeta nagamba nti ngabo nali nsoma busaasire doti akati baba tikira omusaseredoti abazadde bo bakuwaayo sebo bishopu tukuwadde omwana afono kintu mutu ayinaye n'okyuka n'ogamba tata ne maama bayi ngenze kuweereza mukama kakati ekyempu
kakati ya uchipa chikuweta agodee rio mukama tuwa wakala mpuga resigning there is a process tuwa yukira wogezi mauli le mizina jukuwele maso so bade kukuiga management process the commission is vako manager ata na hichi lala mwade ndoza ultimate amia wede kwa yesterday za wede kwa the 7 days elale rumba de very anxious okulaba na imba dena wa mauli le wede waga ambatu jaku mujako and okumuchusa simanyi munupu webalonda na efe delegates webalonda wakandukena mjako wa vice president ne baleta proposals za manya sebugwao Florence na Mayanja zake bale sa manya nga mkaga ne bateka mune omkodomi wange kawalia kakati simanyi how kwanga fetambli ya constitutional as mandated ne NRM kasija gena deeper sinaba kula bakoda ya constitution era ne ya FDC na interested babadde anonga bakubagania mbaye kantu nebo kitabo kino kigamba so ndoza obuzu bw'ekibiina na fetrek indeze ndi amateeka agatufuga nga mu NUP gagamba gati batuka ku nsonga nayo nzo batavaninya kubanga it's a very young party is a very soon ate ne duka very fast kati yuna hiyo vera learning process wa kumanya niti ya bintu vino babi kuata bache na hiyo nache wana ansara huu tuwa agariza vini na hiyo also it's just human enough ntipobola wangechu niti chokoze na hawe ngoo muntu kuhanga vino tupidaba monsenda lanti olia nzule kuriaba baba gambe baba kuwaiza tuwa inakono ya liani kuhu minister bwebaa mkanga mwana gamba kanso kende kulire bali ukiwa malizo kujira chi okuno unyeleza sayo chuna cho chiva personal nti yeo in the person of Mpuga wachidaba nti chiva so sweet na gamba kanzika ajia kusigala na hata chivi nti naba kule mbeze venyini fawa munga haba kule mbeze haba mlembe guneriwe vetufumirida nti insults and abuses zibata de Mpuga wajeko kuwa nze chingata na ewan mkristu mnange icho kubiri sama na dalimu opposition gwentunulira ewafe kagoma waliyo member parliament nga bamuita Dr. Frank Nawiso wendi kati buna ina kaja mu parliament nga bwemba ne yanjwa temwemanyi egwani obogenza nga mba yenze Brandon Chintu ndi mubaka parliament mu constituency yali mu Dr. Frank Nawiso that one how is that man kwanga yakola kumukululu. Kakana vina yivina vite kukutu ya ambavyo. Nove nare mbavaya ni paya dipi. Muzimba abantu. Nature nengu muzimba abantu. Mbavere kusavisi ya chivina. Not individuals. Nti nzera abu ngamba. Chino chiva chwede. So nzenda abanti. Chizi wechi mbina. Bali no bufuna nziwa kubabaka. Bali na koka singaka tukeze ni upi. Na yeti tumanyi weni. Ale tubawa magezi. Nti mbanga nevizi mungevyo. Kole kokas. Sauli doko luchiko luwa wamuba member wa parliament. Simanyi if they also have a caucus. Kwanga fotura wa tuba nechi mtucho na. Either ntebe tuduka wa kololo wa bachangwanza. Netuwe gamba ila ne Bible gamba la wako chiri ya chulunji. Abo Luganda ukube ya wamu. Okay. Nuzo kangine wa speaker weni yupi. Tumuina buvunanzi wa wakuzimba wa kulembeze. Ugwamu wa kusanya wa kusanya. Muna lebo chintu wa chibata deko. Echikulu kantambulie kumulama nda toka wenyine wole echisoka wawuziza woyinza bwebibina kubabaka okomawo echibuzo akye kyandi badde nti obuyinza bwekibina kumukulembeze yenna bukomawo akugambye nti nga opposition party NUP tusindika commissioner to propose a commission and parliament. Then parliament, nemu isana dani kukole la parliament. Which is okay and understandable. Kusaidi ya HBina, chimina techaga ambako, ndi chigobye honorable Mpuga kuwachi, kuwa commissioner. It was advised. Ndi echandi badde. Strongly advised. Chisigara advised. Chisigara advised. Te omgambia ndi resign. Okay. Advised. Olwembe olwabyo nebi baddewo resigning. Nenga tebamulagira nti it's an order. Nti designing oba yagala watakola ki? Toyagala ekyo kimu. Ku busaidi yabakulembeze nange kenyini nga mwendi. Wetujja mu bukulembeze nga tetuna jambo bukulembeze. Tuba n'ebibiina bye tulowooza nti bye twanditambuliddemu. Ekisooka okusinziira ku miramwa gyakyo.
nebigendererwa ebibi nebyenjawulo nokuba tochi nti wano wenje okuji enoga nti okusinzira ku byenjagala wano wenkola ki wenje ebibina bingi ne kinzi otunira emitendere gitibwa mu kuligisa linge kibina ne ino kina nokuba ne ba member before ngati kinaba nakola ki okuba betaga emikono from at least 75% of the districts kitegeza radio ino kubanga oyina abantu bo convince zokola ki okwegatako obo ino kubanga otunze ekirowozo kyo wewe wange bina bingi nga bina bina abantu kitegeze ndoza ya FCH CM CM walio aba PPP walio aba DP walio aba ndoza za FCH sasa sawa ya leo NRM ni mukregisteringa nze ngo msiwa vayo genda kuregisteringa kugwa mu register ya NRM ne walio aulira nti yeye agine ogenda kugwa mu register yachi ye NRM so ndoza za abantu zidifiringa ne wobango saze onoga nti nze nga najja ngina kujira mu NUP tuli mu multi party system walio jwaita ya olo act ya political parties and organizations act ekugamba buli kibiina kijambya ne constitution ni na symbols na bichi era buli mu member we kibiina ajanga gondera constitution ye kibiina ne code of conduct eh kibiina mwamateka ga mugagamba gatya mu mbere iyo ati nisoze kuda kuteke lili national asuna finali tino kola chi lili tu guidinga katikeza ubera nga ndi munna kibina wa NUP soka constitution ya NUP ni ojitegera njigoberere ne code of conduct atenga tebi jabu zite biva mu bank kinene che side ne kigama code of conduct ya feye no nebiko mao ni weba nga twise mitendera jo na code of conduct ya mazo take bone constitution ate tubi take amwele tubi twa electoral commission ne bidda mu gazette nga kitegeza bitu nulirwa okulabanga bi following amateeka genyine nga tebi contradict na national laws nga tebanda bajisa ntino constitution yakoze echi ya kibina then ne bajigazetinga kitegeza anti what the it's an internal document of a party it's recognized by the constitution and by the organs zitambuze gwanga nga electoral commission ne parliament ne bilala so nga ekibina nti obosa ze onti ndi wa NUP ebyo ino bikola ki obigoberera kati ngovude mwe bire ebyo gante teka ligamba liti anti oyino following a code of conduct ngo omuntu mugwandi gamye ndi obolu we NUP wandikoze ebya abantu bebasubira we NUP beyandikoze wandi isiza mu ngeri webebera basubira teka wadde kibina kimvuranyizibwako wadde kibina kikuvuranyizibwako naye kye kugambe kiri nti constitution ya fe nti oba si only NUP nene bine bidala DP ne FDC ne bidala constitution it's wa electoral committee esindikiwa mu electoral commission constitution ya fe ne lwo twaji amending last year around June July wemba sera bidde ne tujiteka yo mu electoral commission kitwa electoral commission yenyezi ndoza singa around 7 okubanga bajigazetinga 5th January kitegeza it's not a matter of ntwa yo bakolechi so it's a process so echili mu constitution ne electoral commission ye mazola banti because the chikoma wa electoral commission chigere watu ne general chigenda mitendera jonna so baba chetegezo kanti chikontradictinga nachi na mateka so ebili mu constitution ya fe chandi badenti buli member we kibina yandi badagoberera constitution ne code of conduct so mu bimu byetu kidirizamu nge kibina tukiriza anti tuyina okulaga ekifananyi echa resemblance ya government ya galo twalo obukulembeze wotubanga tuyina byetuvumirira nga NUP nga kibina akutwaliza awamu tuli mukulembeze yandi badde agwa mu kifananyi echo kati obuvunanyizibwa bwe kibina je tuli ekisoka ntuwe mama zoku atakadi NUP ne constitution ekugamba nti tova mu kibina nga abula ibanga itasuka mwaka guche kitegezo ede oyina ekikutayingira ku kibina era ovira ino ga nti kivudde mu no vira mu dala you lose that seat jolimu ebeda vacant kitegeza muina kudda mu kalulu kitegezo ede kibina chikuina ka attachment oba tutegeragana kati wewanga ngecho we kiri kitegeza nawo ina obligation kusaidi ye kibina ndinga bibi we mbikugamba nti constitution ye kibina eri mu mateeka obligation zokusaidia chino ino zitukiriza
okulaga resemblance okulaga ekifaananyi ekirungi ekyekibiina esaali bwe tuba tuvaayo nga tuvumirira ebikolwa ebya Bwami Museveni ne gavumenti ye nti tekyandibadde kirungi kulabika mu mbeera y'emu ekifaananyi kyokola ki kyovumirira ekibiina bwe kivaayo kifaananyi kyekibi honorable Mpuuga kyeyalabisizza NUP kyali clear from the start kyali mu za sente ezayisibwa ezayina okuwa ba commissioners emillion ebina ebina ezabano aba NRM ne million ebitano ezaki eza honorable Mpuuga kyekiringa ekifaananyi awo kyatandikira okuvaayo naye mu kuvaayo kw'ekifaananyi ekyo ekisooka nti nga mukulu kyetuwagambye nti commission eyina obuvunaanyizibwa bwayo okulabirira parliament ne welfare yaayo naye ng'etuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo tulowooza nti emanyi amateeka era bwe tusuubira so tewandibaddemu loopholes zijjiramu mu mateeka ng'ate ziraga ekifaananyi nti ate ono opposition yeekobanye n'oli okukulitinga that loophole walaba gundi yali Uganda Law Society gundi yaabwe gye yavaayo neekola ki ne guidance gyavaayo neewa kwekyo ng'eraga nti okay wadde kiri kyakolebwa naye mwalimu loophole nti olwokuba wano obudde tulina butono details za loophole ekyo nti emitendera gye baayitamu okuwa sente ezo titegyali clear wadde commission yakikola naye yayina we yayina okuinvolving executive n'ebirala so ekyo ekifaananyi tekyalabika bulungi era bamemba b'ekibiina maybe information ngadde kuwaako actually mbadde nkirabidde nti sente zonna eziva mu commission ziba mu budget ne bazeeta mu parliament ne tuziyisa kakati otwalonda okuyisa mwalimu bamemba mulina bamemba 50 abaine yupi so na 5 bo musanvu fenna parliament so twali teka lebamene kwandi wali sende ziba spent out of parliament but ziba di budget ngaya tutuzisiza no kucha emolument ati chikanye ti reference ya gundi ya Uganda Law Society that guidance yawa you can look at it no olabe gundi ze ya wamu because the law society tuloza anti it singa ko kumanya okuwa mateeka obudde enyinza okubeera biased tuyinza olowooza eri biased or anything but ewa amateeka obudde okusinga fe you can look at that guidance so ekyo ekifaananyi tekyavaayo bulungi ne sente endala ezibeerawo wadde ezimu nti zijja nga zikwata ku babaka bangi ne wabawo omubaka omu ate alabikira negative nnyo ku sente ezo nga jjukira miliyoni 4 waliwo zine ataano eza December ne zina ataano eza last week so ebyo bibeerawo but ffenga aba NUP olumu tuba tulowooza nti twandirabikidde mu kifaananyi nti wetuba tugamba nti sente y'omuwiw'omusolo ekozesebwa bubi tetwandirabikidde mu kifaananyi ekigamba nti twekubaanye ne bali be tugamba nti bakozesa bubi ensimbi yaki y'omuwiw'omusolo ovunaanyizibwa bw'ekibiina ku sayidi eyanga omukulembeze nti wemala osaba kaadi ey'ekibiina ekibiina kinsindika mu bantu abantu ne bannonda ne bampa eki ekifo ebiseera ebisinga bisanga kibiina kisobola kunzija ku kifo ekyo kyemba nfunye naye ngaokufuna ekifo ekyo nasitandikidde ku kaadi yaki ya kibiina kiddayo ku bantu nti nze abantu abannonda bangi naye mulimu abannonda nga bamanyi naye mulimu n'abantu balala bangi abannonda olwokuba nasitandikidde ku kaadi yaki eya NUP kyova laba nti ebiseera ebisinga tubeera mu campaign nti wetutuuka mu campaign ne wobanga olina omuntu gw'otamanyi naye ng'ali ku kaadi y'ekibiina naye nga bamulonda mu kitundu kyo kikakatako nga mmemba w'ekibiina okumukampeyiningirako ojja nogamba omubaka wa paliament gundi so ne waba taliwa lisita omukavalingiraku ki ku gaapu ye so ze lwaki nkavalinga gaapu y'omuntu atali wa kibiina kyange kitegeeza ebba nkavalinga gaapu y'omuntu nga munnakibiina ekyange nina kyemukoledde mu kalulu naye nga sikimukolera mbe olw'okubanga mwagala nnyo nkimukolera nti olwokuba tuli ku kibiina kyekimu kitegeeza ti the end of the day wamala okuwangula mulimu abaamuwa olw'okubanga namwogerera naye nga mwogerera ng'ow'ekibiina kyange tutegeeragana so obwo buvunaanyizibwa tulina okubulowoozaako nti abantu abamu balonda not because batwagala nnyo some people vote for change
most people vote for change. Dala matuza wano Kampala wakiso. People vote for change. Bagala bintu bichuke muko. Kati woja no gamanti, azuro kubanga naitao na wangula. Echibina techinina ko obligation. Hati chiba chichamu. Lwasunga kukwenye ti abantu abatulonda mbeda na abanja gala ngoo muntu. Na iba anja abanondo lukubanga nstandi ze mchibina chiba kilirizamu. Ni hobu vunanjizi baba mwena buhuru mbuhu zaabuza. Katutuwale chokura bila kuchee wakisu. Jebufu deko echibina chini yupi chaga na bakasara. Ogenda mumu somo ogume garuga. Bakasara nebe wagula. Ndifetu jagenda. Bucha wako mumu wapakola chini. Ebisele hibu tuwaina challenge. Esoka. Tuwaina issues za code of conduct ya fene constitution. So zetuwa ino kusoko kuresolvinga before ichimina katechina takinga direct action. Chitiloza nti anytime chija kubeda handled. Sinti chale kibuwa pleke buwao. Chikuwa nti olumu nge chibina china okutekinga responsibility kubakule mbeze bacho. Na ye mumateka. Nga itu gami nti gamundu wange nti constitution tekiliza kujamu baka mchi. So ni wane wadetu watu ino kutekinga action. Ne inakubange ili mateka. Koso kutekinga action ulina vayu na gamba chiba kwa zeti chaba demuchi. Chiba demateka. So biya zezimu kugundi. But techiteke zanti chivina ngacho techai inachi position. So chukuna te eminundi minji era. Wabeda wo incidents ziba wo. E chivina ni chivu ni position. Nga antinge chivina. This is our position. Ezo position te ziba za president chagula. Niti ya vayu na gamba antijagala chino. Usually when such scenarios come up abali concerned batula nebogera ku nsongezo nze naga ndi secretary wa national government caucus ya NUP whenever we have scenarios katingezo cha walu cha kwanzi simanya biche bibyo ne biberawo mutula tutula ne tukanya wetuma lokutula ne tuogera then we give guidance we give our recommendation to the secretary general and the president okusinzira ku recommendation okusinzira ku chetu chetulabye we need to take this direction. Okay. So president wavayo na agama nti ngezenga wavayo na agama president ya ganya wato kola webati ne webati. Ebisele chika teba position hiyenga president nti yaba yaloze sabulo oza. So eba wabira with that engagement. Gamazo kwebosa. Awe nini? Ne guidance emuwebwa nga president. Okay. Speaker katono nyoto so kutugende keri muna DP. Abadu demo chindu chino uwami miaka asavu. Uwe wawo sewa. Ngamuli mochi. Miaka asavu ngamukurembira. Nga DPR yawe yimiridde kakati ngono boya galo kumanya echa machacho mu myaka ensavu nga tujikuza mu November tinzo okuyita abantu baffe bonna bali bayonse kubelerya DP ono ulira nabana agwa mu Uganda mu muri academy kati abali bagizebe bagenda mbidala eyo mvudeyo na ye nyangenda kujja kumulamwa nadala mu songa iyo jo magizi kibaji kutenga nyinyi nsaba kuwabula honalebo wange era n'okumukakasa nti nga bwe kiri nti yonebu tesola kwata mwana wa senior 5 ne muwa certificate olw'okubanga ateekebwa teekebwa nti omwaka ogujja yandibadde atuula senior 6 era bwe kito bwe mmasaba honalebo nti bwe kito bwe kiba kibeera mu structure zammwe eze NRM nga muteekateeka okuwandiika abaana abantu muleme kuwandiisa abaana bato ng'ekyo mutubuguyaza nti kirimu ki temukiraba nti omwana wali ajja kuba atuuse ku lwa bulungi bw'eggwanga bwe kaba kakoseza ononsaasira kakati ekizibu kya bino byonna kiri ekintu biye ebintu ngenda ku omulama guno ngenda gutemamu emirundi eki ebiri ate bwe naaba maliriza nze mpa eddagala lyange nga DP bujjo bwe tubeera. Tandika ku kino kyennyini kyampu. Kino kyennyini kye nnimu. Songa yakwatiddwa eti. Mukadde wange mwendi. Ekisookera ddala njagala bannayuganda basooke bamanye. Tuyina ebintu bibiri ebiri mu ggwanga ebiri mu nsi. Naye nga ekimu baakitukweka. Tuyina direct representation. We batugambira power belongs to people. Then netubera ne proportional representation. Power belongs to the party. Uganda tuina chi. Tuina system. E tulaga nti powers belongs to the people.
kati chitulaga nti fe bibina baatu salinsawo bannafa abakola constitution by then atena abakulu bano nabone kibere ekyama kyabwe ne bakimanyi nti basola chikola ka amendment mu parliament kubanga ye protection yabwe baino obutakanya bungi obujja bubeerawo mu bibiina singa kiddayo eri ng'obuyinza buyina bibiina bangi bandibadde babajjayo bwe tugenda mu kino kya ebibiina okuba n'obuyinza ekyo tukiraba South Africa balonda naye nga oyo awangudde ekibiina percentage kikiwanguliddemu be babaka be baweereza era abo kibiina kye kituula ne kiwandiika ti John Bosco Kamoga Muzanganda Mukulu Kizito n'abalala w'otuukira eri n'okola kyonna ekitakwatagana na mbeera zaabwe baddamu ne bawandiika ne bagamba abantu bano tubajjeeyo era kino tukirabyeko kyebaddeko e Zimbabwe abantu 15 Secretary General yabajjayo kati mu bufunzo ogamba fono ebibiina tebiina buyinza kubakulembeza kati nzija ku kino taata olwaleero bwe tumala okulonda omubaka waffe ngaffe ekibiina tumuwadde kaadi yaffe obuyinza bwaffe babutubbirako wa kasita tumusindika mu bantu baba mazo twambula ngaffe abannanyini kibiina lwaki nti ekifo ekyo gyagenda okutuula kirina ennyingo mwe kimufugira ne kimukwata ne kimunyweza gye bayita Administration of Parliament Act mukulu mpuga mwasinzira okubo engatto yamanyi nti bana abannuupu kabakombe ku mbazi tebasobola mujjayo kubanga ennyingo eyina rules and procedures ezifuga ennyumba eyo amanyi boogeramu boogezi bano banyumya mboozi era kikulaga nti bakyetaaga emisomo era tusaba bannayuganda yes era tusaba bannayuganda betondere eggwanga lino bwe tuba tuzimba eggwanga erigenda mu maaso nti tusaba yetondere eggwanga buli yenna yatiikinga abantu abafaanana bwe batyo nti eggwanga lino baliteeka muka batuteeka mu njega gye tugenda mu maaso kuba batuleetera abantu abatamanyi kikiina kukolebwa na budde ki ebyokulabirako biibino ojjukira omwami Mapinduzi abaami bano baamuwa office eya paaka paaka tuyina bbiri tuyina eya local government honorable n'abansobezi onoopabula bwe bamala ogimuwa mukulu Mapinduzi ku bintu ebyaliwo ku mukulu zaake tebyamusanyusa y'omu kubaayimirira okuleeta ekiteeso ekijja mukulu oli mu woofiisi ngalaba agikozesezza bubi ng'atyoboola sipiika waabwe naye abantu bano baatuuka ekiseera nga baagala bazze omuliro mukulu Mapinduzi bamuggyeko woofiisi yabalemerera ninga abalemerera atya mu rules and procedures eza parliament ndaba kifa kitegeka ne tujja ne tutunuulira gye buvuddeko emabega Secretary General w'ekibiina NRM omwami Amama Mbabazi yawandiikira abantu be bayita ba repo group parliament y'omwenda y'omwenda neyanziza n'agamba basaana baveeyo baddukira mu kkooti constitutional court neggyayo ssemateeka oyo mwe ba ennyingo ezo nebataputira baamaliriza babalaga sebo kyokolo kikola mu nsobi obuyinza bwonna ng'oyingidde ku geeti ya parliament buli mu kakiiko oba buli mu tteeka erya Administration of Parliament Act ojo kiraba kakati ufenge ebibiina bya opposition abantu bano bamanyi ekyama kyabwe
era tebasobola kikoonako tukitereeze. Mwe muzanganda bw'otunuulidde embeera eno ndabanga efaanagana kukiranga eri ddala mu kibiina kyo. Mulimu ababaka ba paalamenti ndowooza mulina ababaka 9. Esebo. Naye ndowooza ababaka nga 6 ku 7 tebakkiriziganya na pulezidenti wammwe. Ekyokuba nti aweerereza mu central government. Weewaawo. Tibo batuula eno ku ludda oluwabula yina agusambira eri mu executive naye n'obayagala kumugoba. Nabo mateeka ge gamu ge gabalemesa. No kati gwe ekyo kireese mu ndeeta. Waya kwegamba ina kyononya naye kankikuwere mu left drive. Kankikuwere mu left drive kubagwa yagankireete mu right drive. Nze mpisa eri nvuga ya Kifaransa. Kakati amazima gali nti ffe nga DP tetukeeranga nga ku makya kugamba babaka baffe byonna bye bakola bituswaza. Naye tukimanyi bulungi amateeka agafuga wali ffe tubalindira waffe lwe balijja okukima kaadi zaffe. Eitha tuzibawe oba tetuzibaddiza. Gwe mukisa gwokka gwe tulina. Naye wano tetubayinamu buyinza. Yes, kubanga nze nkutemera abantu bano bwe baasiba ekintu kyabwe bajja bakikweka batya nga bakikweka bannansi obutakimanya. Kati ffe byonna ebikolebwa oba balinye ku mmeeza bajja buzi ne twogerako nabo mukama kye mwakoze si kirungi naye tetulina buyinza bubajjayo kubanga obuyinza bwonna buli eri abantu abaabalonda. Olina muzanganda ne wanjita akadde mukadde kano kanyiri mbadde nsaba osoko imirira mu katono nnyo soke tumuli mu katono ate nenganira wa nenga omulabi waffe obo yagala okuteesa na ffe osobola okuweereza obubaka ku SMS oba ku WhatsApp ku namba y'essimu 0705 254 6 tutunuulira ebiina by'obufuzi obuyinza bwabyo eri abakulembeze bwandibadde bukomawa. Tukyali ku Urban TV Program National Agenda. Kulisa mukumura tuchali kwa Urban TV Program National Agenda. Wale wana alabi bafaba weleza message. Wale mchala Faith Nakano waji agamba ndabira speaker yibali kulunga miasonga. Wale wana umulala agamba yiji mumuta gubia alijinja. Naye agamba intesa honorable Brandon ni haji agadenyo. Wale wana Francis mutagubia na yi mutagubia wenasana agamba nti ababaka ebibawula birala naye batuuka mu ngabana bonna kisigala kye kimu. Message endala nja kuba zisoma mpolampola. Tugende omwami sobo mwami muzanganda katono nnyo kasooke malo okuva omwami kintu katono nnyo ayogere ku nsonga eno nga tugenda okudda. Mwami kintu ensonga oziwulidde bulungi buziri mu ddiiro ng'olowooza amaanyi g'ekibiina buvunaanyizibwa bw'ababaka bw'ekibiina bwandibadde bukomawo eri abakulembeze. And topic is very interesting. Kubanga bye bimu oba zezimu ku topics ezisinga obutagala kwogerwako. Kubanga ebibiina byagala okusigala nga biyina amaanyi we gatali. Naye ekibiina kyonna kiyina ssemateeka waakyo kwe kitambulira. Kangeze waffe mu NRM tuyina ssemateeka atufuga era alungamya abakulembeze baffe bukyayi bateekeddwa okutambula. Honorable Kintu akunnyonnyodde nti senga abaffe babeera n'obutakkaanya oba baba nekyebeemulugunyaako balinako kasi mwe batuula ne balungamya ensonga zaabwe. Era National Chairman naye waaba n'ebyo byatakkiriziganya oluusi na bye bakola obanga ayina endowooza ye ayitako kasi n'abannyonnyola nti twandirowoozezza nti twanditambudde bwe tuti. Era nabo ne bamuwakanya oluusi ne bavaayo nga bakkaanyiza who has the majority. Wano tubadde ne bill egenda maaso ey'okumaajinga ebitongole bya gavumenti rationalization. Recently bali mu State House naye nalaba democracy ow'ekika ekyawaggulu ali mu kibiina kyaffe honorable Kwezira asituka n'abuuza his excellency the president
ekibiina kyoga agency zoyagala okugatta ani zijja ku mulembe gwani zibadde mu administration yani olyoko government za bulabe nnyo olaba democracy owekikeekyo naye mukumuddamu n'amugamba nkaka sosoma bulungi ebintu bya NRM robimanyi byonna bye tukola bibeera mu manifesto waliosemyeko mu manifesto yonna nga twogera kuteekawo agencies na mudifitinga biologic naye byonna ebiri emabega wabino ebigenda mu maaso ebireeseza no topic eno kubanga tulaba mpuuga bannaffe bamugamba kyandibadde kisaanidde olizayininge but that is not the message in it kubanga bwe bawandiika ebiwandiiko ate omukulembeze akulembera ekibiina ye byayogera nabyo bicommunicate nga kirala kubanga nzijukira ebigambo bye byayogera mu kuziika omukulu w'ekika omutaka lw'omwa yayogera ebigambo bingi n'agereesa ne kukyagwa mu FDC nti yabaleetera obuzibu yali muki muganda naffe naatuleetedde obuzibu muki muganda kakati nga wakitiibwa nze nga munnabyabufuzi I look beyond the curtains neneebuuza bino ebigenda mu maaso butamanya oba waliyo ekigenderero ekirala naye nze okubitunuulira bamanyi bulungi nti omubaka wa paliamenti yenna kasita omuwa kaadi ne bamulonda n'ayitamu n'ayingira paliamenti alina amateeka agamufuga malala ng'omubaka wa paliamenti era atika yenkaaga mu omunaana ekulambika bulungi ddi omuntu lwasiizinga okuba omubaka wa paliamenti senga aba asazewo n'aresigninga by choice nga teri amukasa n'awandiikira sipiika katugeze honorable Brandon yansonyiwa ayagala nnyo okuweereza abantu nayinzaokera kumaki n'agamba bikoyi nawandiika officially n'aresigning enwe tumukonde yawandiikako oba nekituuka ekiseera naviolatinga leadership code of conduct ya parliament ne bamujajinga ne bakizuula nga ddala kituufu yaviolatinga ki leadership code of conduct asobola okugibwako obuyinza mumpaka wa parliament oba singa nga akeera olunaku lumu nga bwolaba honorable Brandon Kintu n'agamba sikyali memba wa NRM n'aresigninga from being a member of NRM ng'ate yayingirirako tikiti yaffe it can cease to be a member of parliament ate bana ab NRM abyegatta ku kisinde ekisinde kirala n'omuntu okuvaayo n'agamba sikyali memba wa kibiina nakyo kiki kirala ekyokulabirako honorable Dr. Twaka Kagabo akugamba nze ndi wa National Unity Platform naye nzikiririza nnyo mubali owagina muhoozi bye bakola tagambye nti takyali memba wa kiki wa National Unity Platform era tosobola kumuggya ku kaadi naye oli bwakeera ku makya n'agamba mpulira NUP byekola tebinsanyusa ate nga yagira ku kaadi yaayo kambeere independent kati bino byonna abakulembera ebibiina by'obufuzi babimanyi bulungi nnyo era baleke okubuzaabuza ensi nti tebabitegeera n'ekino kye bazanya bazanya secret cards eziri mu politics kubanga beeraliikirivu gw'olowooza bino lwaki bijja kati nga bataddewo senyonyi oli munnamawulire agoberera ebyobufuzi tokimanyi nti honorable Mpuuga yali alina okuva ku bwaloopu emyezi ng'esatu emabega nga tebanamuggyako buyinza obwo gyali mukaaga naye kwali kuwumbirira munda muleke okutuswaza muwulirize tugenda kuswala naye oluvannyuma lwa byonna ono eyamuddidde mu bigere tayinza kwetaaya ng'ono akyakola ki kubanga sikakubadde ndi wa NRM but he has shown leadership as a leader of opposition why since the time of Ogwenga Latigo professor leaders of opposition butuzemu okulaba yehona libo Mathias Mpuuga why kakati ekyo ekino kino kireetamu ebibuuzo ono bana benu yupi bebuuza ne lwaki abe NRM bano bawuliriza nnyo no omanyi ffe kye tuyina tukozesa transparent if you're a good leader we shall say you are good and we shall listen to you if you have a good proposal we shall listen to it regardless whether you are opposition regardless whether you are NRM tuwuliriza
Naye ono abadde tayinza kusigala nga akyatutte ettutumu ng'ate omanye ensigo ye gy'ava. Memba waabwe yajjira ku buloko, yajjira ku ndagaano. Dipu buloko bwe yava eno ekiwayo ekyakutuka ewa mukulu wange kyasala ne kiyingira mu nnuupu. Tetumanyi terms and conditions ze bakkaanyizaako. Era oboolyawo nga bano beeraliikirivu naye abantu bano mudda tebalituuka ne baagala okwegaaniza kadi y'okukulembera ekibiina. Tebandyagala mudda okuvaayo nga ba favorable potential presidential candidates aba nnuupu. Ebyo byonna ono abyekengera. Kati ate bwamutunuulira bano abamuvujjirira ssente okukola byakola balaba ng'onalina quality of leadership than himself. Byonna byeraliikiriza omukulu. Bw'agendako mu America e Bulaaya alaba ng'ebibuuzo bye bamubuuza tasobola kubiddamu, ono asobola okubikuba budinda olw'amaturity and experience gy'alina, kubanga be bamu ku babaka ba paliamenti abatava ku main. No, what I'm trying to mean, bebamu abakyakulembera abantu for a long time is a long serving parliamentarian. Abagundid. Yes. Honorable Mpuuga, Honorable Segona, Honorable Betty Bachireke Nambooze. That is a deep bro which has been in parliament for quite a long time. So it is experienced. Never nonge kibiina ekipya balaba be balina okuba ku front page. Kyokka waliwo bano be batakkiririza nti baabwe be babazimba ate bakozeseza tiketi zaabwe okudda ku front page, bagamba tubakakkanyiza tutya. Bino babimanyi ne we bawandiika ebibaluwa tewalikeera ku makya olunaku na lumuolabe nga kunaliba Mpuuga takyali commissioner wa parliament. That is just a job. Ng'olaba kiggweerawo. Naye ng'abatunuulizi b'ebyobufuzi bano baava dda mu bino ebigenda mu maaso beeraliikiridde byapeninga 2026 ng'o tokimanyi nti bamuteekako dda kandidaati agenda omuvuganya. Honorable Mpuuga. I'm telling you, me am a politician. Era bina mu unmasking abantu bave mu eno debate gye tulaba wano. Nti twogera ku kibiina kikoma ddyo okuba n'obuyinza ku mbaka wa parliament. Because they know. Tebalina mbaka wa parliament gwe basobola kujja mu parliament. Okujjako nga ye yagalidde ng'atambulidde mu tteeka lyabo. Nga naffe NRM omukulu akunnyonnyodde, Honorable Theodore Ssekikubo ne banne baakera ku makya ne balaga obutali bumativu bwabwe. Secretary General eyaliwo ekiseera ekyo ekitiibwa Maama Mbabazi mu busungu obungi yakiraba ng'alina kuwandiika balekulira okuva mu kibiina ne parliament bagiveemu. Kooti etaputa ssemateeka n'emujjukiza. You were lawyer, you were Secretary General, but this is where your power stops. Kakati ebyo tolowooza nti abavubuka bano tebabimanyi. Naye ate ate UPT nawandiikirako Mpuuga kumugamba nti bamuggyeko ba commissioner. Nze bw'owandiika ekiwandiiko omukulembezeewo sipiika kyenjagala ye akakase wawulira obubaka pulezidenti wo bwe yawa okuziika omukulu w'ekika ky'endiga pulezidenti waffe ya advising teyalagira kakati ffe n'amateeka tugamanyira naye kennyini pulezidenti agamba ebibiina by'obufuzi tagira dictate nga kumujja tebyawukaganako na makampuni malala. Era waliwo kye tuyita agency. Nze nga Kintu omwogezi wa ofiisi ya National Chairman waliwo ebinkakatako mu nneeyisa yange ne mu byenkola ebiyunga ku ofiisi ya National Chairman. Kizibu nnyo okujja wano ne kugamba nti kati bino mbyogeramu nga Kintu ne njogera ebitasaanidde. Kakati simanyi oba oli omukulembeze alina ekiseera waagamba kati bino njogeramu byange ngaani naffe tumulaba ng'omukulembeze w'ekibiina. Nekye tubasaba ng'abavubuka bannaffe kyankwazi weeri. Okuyigira kwaludde mu buyinza tekirina kye kikujjako kumwebuuzaako. Omukulembeze waffe entakero obadde omulaba ajja ne mu DP. Mukulu Kintu kyankwazi we baagyonoona. No, kyankwazi is a leadership institute. It's a leadership training institute. Tetugaanye. Gwe mugendayo. It's a leadership training institute. Ne kyankwazi baagyonoona. Okay. Era buli oyogera ku kyankwazi obeera oyogera ku kugenda kuba bantu. Mwami Kintu mbadde nsaba waliwo wanaweereza message agee mwami Kabi Muzaffar Isa Abirye, President Busoga Bloggers Association
webali kuchaza bakungu abo naenza abuza anti dipinga ekibiina kishaina eriyanyi ngaluli yedda ngo mukuru wacho tanawe bwagufogwa alimu sabamu na dipya nziremu nenga bwachiddamu na dipya chulide onalebo chintu natuge nawo na dipi so bakibakubizo chulide bulungi singa abantu bekagoma bakucheba kusindika okukola nyogwe nokwesanga nga nekibiina kikya NRM kukasesezeewo mutokola ekyo kubiina kiriwo kyetwalanga ekikulu okusookera ddala engeri bamemba ba parliament wano okusinziira ku bwetambuzaamu enkola y'ebibiina by'obufuzi tukiikirira bitundu so nga bw'otunuulirako ensi endala ezaakula pate nga NUP oba NRM oba DP esobola okusimba omubaka basobola okugamba naye wakubanga bo geographical location yaabwe social system yemu ne bagamba nti kaakati mukulu kintu gwe nga ffe NRM genda okiika region yeiganga ne baziba constituencies party era ekiri mu mateeka nti bo batambuza so ekyo kyavuidingako olwokubanga nti neeri abantu beeri buli omu ababizi naye ffe ate wano mu Uganda ebyobuli politics is the most growing economic activity ekyenfuna ekikula buli saawa wabaddewo leero omukulu gwendaye bamututte nga ayingira ekibiina kyenaalemu naye bamututte mu kitiibwa mu kitiibwa kiri ekyamaanyi mu jjiya nga bona bagamba wuuno ayingidde n'agamba tugenda kukola ensonga just membership level so abantu ebintu babitunuulira walala bwe tuba tukiikirira togenda kuyimirira gavumenti ekibali how do you call a swamp in Uganda ekisenyi nde ekisenyi kyaffe ekisala okuva eisiri park empungwe madam speaker kibi twetaagamu ebigoma olegislatinga ku national issues ntiwabaawo issue ngeyali emasaka ey'ebijambiya akakiiko k'entulako akali internal affairs and defense ekyo kikwata ku ggwanga lyonna kubanga bajja kuva e Masaka bajja e Busoga bagende e Luwero bagende e Budaka omubaka asituka tho abantu baffe abatulonda naffe otwesimbawo abatulonda balonda abantu abakyamu nga tebabanyonyodde emirimu gya memba a parliament gyegirwa mu kiseera kino kizibu okunyonyola abantu ffe waffe e Busoga eri oluyimba lwe bayimba nti eikonga lyako bagwowa mwinaakuwa eikonga isebadi nti bw'oliwa nalyo lijja kuwa kakati gwe twetanga nakunyonyola programu za gavumenti tulinayo PDM tulinayo kakati gwe bawe naye bakuwe kakati awoffe ngaNRM otulowooza woletera ofiisi ya Kyambogo nti byo tesaba bululu eriwo ku implementinga programs mugende continuity ya NRM egende muki mu maaso kakati awo okubaawo nti abantu bekagoma bagambe ofcourse tuli bakiise ogenda n'obawuliriza naye otya okuyimira ku nsonga ezitwala eggwanga kubanga bweba ekonomi bweba bwavu bwebuluma abali ebushenyi bwebuluma abali ekagoma kakati okyadressingira ki wamu omubaka kyoyinza okukola ekiri extra kwe kulobinga osobola okulobinga mu gavumenti nze kati twalobinga natwala ababaka bonna n'ab NUP ne tukuŋŋaanya essente ne tuzimba health center era next week tugenda giggulawo yawedde awo olobinze zote kiri mu mandeti yo ng'omubaka naye olobinze kakati ebintu bwotabikola kyekyo kyeŋŋambye nti ffe twesimba mu bifo bikyamu nisinga tuba tumanyi nti omubaka akola bwati n'abatulonda ne bamanya eyo tebakudimandinga tulina ekkubo eriva kwamba kooti abagendako ebijagaali n'ebusowooko ekkubo lya gavumenti naye awo waliwo abakulembeze kansala ava ku muluko kugenda ku LC3 ajja kugamba nti agenda kukola oluguudo olwo kansala agenda ku disitulikiti naye ajja kugamba bwemunaateeka oluguudo njagira ki memba wa paalamenti omulala atali nze kubanga sisobola kukyogera nze nno nyinza okugamba kubanga nja ku appropriating essente zigende ku national road nange ngambe disitulikiti kye ya buli omu kakati ono atulonda tamanyi nti obuvunaanyizibwa bwono sikola kakati abantu nebakuteeka ku nninga kyovola babamu basituka mu paalamenti nayogera ekintu nga mumba mulaba mutandika otugerengeranya nebugamba naye ate ziri paalamenti ezaalimu bamara tubo nga ate zaali supa nnyo vis-a-vis kweno eriwo kati oba ezibaddewo so okugenda okugamba abantu beekagoma nabo nkubiriza si kagoma woka
ndika tugena mukulonda mtu anaafikaze nabo basengeke balabenga balonda ababaka abanaba mu interest okujja ko speaker nusinaba muulya naye bobo oluusi ne muganda ngene bobo oluusi nabo position obuzibu bwabwe for Uganda buli obwo kujja kani Museveni era oli bagaa ekizibu kyonna kyonna mbadde tulina institution era tukujja ko Museveni naye ayogera ali mu government naye kubanga government yakola ekolebwa amasiga asatu judiciary executive ne legislature omubaka agamba twaga kujja ko Museveni era eno government eriwo mi naye ali mu government era asasulwa omusaala so kati issues of nti abantu bekagoma bangambe tuteko kuba national kubanga ebizibu ebimu ffe kati tulina ebikajjo mu constituency yange tulima ebikajjo era basoga tubadde nga ebikaadi ebikaadi kakati byagenda bya crossing across n'ebunyolojo ebiri leero mbadde ngenda nga ndaba emotoka ebikajjo eri ku bypass naŋŋamba nti egenda driver naŋŋamba tamanyi ngeriwe naye eri ekyuma ky'ebikajjo so ekirime ekigenze national so nze nsuubira ti n'abantu bekagoma nkugambye baalinaku super MP eyateeka constituency waggulu so akati bwoba ojja okukiikirira kagoma oteeka okufitinga muleventi okola legislation eri ku national ng'oli ku implementinga kubanga ne bagamba abekagoma baliyo aba NRM era NRM tulina ebbanja ery'emyaka etaano tukola emirimu programs ezize nyingi zitekwanza omulimu gwange nti ate bo balirake nti balina ati omwogezi wa NRM so bwetuba mobilization nga tulina ekintu ekiyisa ekiyamba nga kikwatako n'abeekagoma gavumenti katujuzi yatuwa ambulance twice esente buli constituency tugenda juwa ambulance oba ekiikirirwa mubaka ki oba wa FDC every constituency egenda kufuna kubanga twatadde nti wave abantu babadde bakaluubirizwa wano Kampala nakawa erijo erusenyu naye agenda kufuna ki era ambulance nibagikwasa constituency MP ejja kubaako nakawa south bajimukwase gende kole emirimu gya tukubeko kifaananyi kya president eba ministry eba kone number plate ya government kuliko bigamo nti nakawa west constituency teyaza honarebo omanyi ebintu bino bibuzaabuzaamu zijukira mu bbiri kisanja kiri ekiwudde paramenti y'ekkumi waliwo ababaka nga Sara Temulando ow'Empigi Munyanja Ssenyonga baagaana okugikwatako nga bagamba nti abalonzi be baabagamba nti temugikwatako nabo bwe baatuuka okulo ne bagamba no naye ate webadda mu balonzi ne babasuula naye ate osanga bannammu abamu nga Theodo Ssekikubo Tinkasimire nabo baagaana okugikwatako nga nabo bagamba abalonzi be baabagambye naye webaddayo ate bo ne babalonda okusookera ddala fenna Katonda yatuwa omukisa nti yatuwa option yatuwa okusalawo ku ngeri gy'oyagala okulowooza of course saaliwo naye nali mbigoberera saali mu system nze sijjukira actually mubaka waffe ngaze okutubuuzaako kubanga eno yali constitution amendment etazanyirwako nga si bino we amend constitution mu powers naye eriyo ziri ennyingo zibagamba nga abantu babakontana bagamba mugende mubuuze ku ki ku bantu kaakati ate omubaka okubuuza tekitegeeza nakyo kujja kuba lukiiko nakukwata muzindaalo eri abamu bakozesa different styles oli ayinza okuyita mu opinion leaders oba ba religious leaders eno ensonga mugiraba mutya nannyonnyola era naye aba agize ki abuuza kati bakyetaaga tuddeyo tubuuze methodology banababaka gye baakozesa omulabe waffe oba oyagala okuteesa naffe ku mulamu ogugenda mu maaso osobola okuweereza obubaka ku 07-01-6-54-6 weereza SMS oba ku WhatsApp mwami muzanganda kire kuyagala nnyo erinnya lyakamoga gonagona gange otyo balina be boogedde sebo mbadde nsaba moderator ompe erinnya ly'omwami ayogedde akuweereza message nagiyiseeko wagiyiseeko dda kakati mbadde mbo simanyi mizaani ki gyakozesa okupima amaanyi g'ebibiina ennaku zonawo ebintu batugamba waliwo ebiva mu nsi ezimu nga biri feke ayinza okuba nga mizaani gye yagula okupimisa amaanyi g'ebibiina ng'eri feke naye mukyaddimpe kitegeerekeka anti nedda ssebo Uganda babaka mwenda nedda taata tondya kimuli Uganda eyina ebibiina ebisukka mu 37 mu bibiina 37 be twandisuubidde nti zino mpanga be bali mu paalamenti tekimatalinga
kumuendo kwa abantu boina. Ni wabula joli kubanga nejema. Mweri mchibina. Manya mweri mo parliament. Pipi ya mkulu bidandi sali. Na ya ino muntu omu. Ate iyo UPC ya kwatu obuyinza bwe gwanga lino nebufugire ebisanja bibiri eina abantu ekkumi. Kakati kino takirese mu moyo gwa buntu gwa bulungi kibadde moyo gwa kulinga kujerega. Ninjagala omugamba nti ekibiina kya DP kye kibiina ekiyina ennono n'emirandira mu gwanga lino lyonna. Bwe tutunuulira ababaka be tulina kye twabajja mu region yemu, twabajja mu region ez'enjawulo ezisukka mu bbiri. Kikulaga ki? Bali babiri abatava mu centro. Ati kyo tukulaga nti tukulaga nti tetwa concentratinga mu Buganda wokka. Tuina na walala gye twakola. Ate era tuina ne ku local government gye tuina obuweereza. Naye nga ate ebibiina ebirala nga CP biyinza okuba bya nga ne mu parliament tebikyalimu, nga PPP eri mu parliament naye nga ne mu local government teriimu, naye ate ffe gye tuli. Ati ono abageraageranya ndowooza olw'okuba oba oli awo olw'okuba mu mwali mukulembeddeko n'oludda oluvuganya gavumenti. Buli kiseera kibeera n'endaba y'ebintu bwe bagiraba. Kino kizibu kiri mu bantu abatulonda. Baava ku ideology oba baava ku ndowooza gye twagala Uganda ey'enkyefaanane. Wabula ne bambala omwoyo gw'okukyamuukirira buli kadde. Omwoyo guno tutandika gulabira ku mukulu b'esige. Gujja gutambula. Naye ffe tugezaako balaga nti bwe tuba tuteekateeka eggwanga n'obugagga bwe tukola nga tugamba nga tukola n'amalaame ge tukola, tutunuulira awo bwe tukolera amalaame olwa Uganda ey'enkya. Mwekyo oba mu mutamanyi kye baagala ffe tukimanyi bulungi, tumanyi bulungi buli omu kyayagala. Y'ensonga lwaki oli kyakozesa gwe kiwakozesezza n'ogamba tolaba ate pulezidenti ate biki ebintu bye twogerako bannansi bye baagala. Kubanga ebyo tubisimbuliza mu slogani yaffe ey'ekibiina egamba truth and justice. Tetegeeza truth and justice mu mpewo, etegeeza tukwate obuyinza tubunyweze tusavinge bannayuganda mazima n'obwenkanya. Mwe tujja ebintu bino wammanga bye tulaba nti tebisaanidde ne tugamba twetaaga reconciliation. Owulidde simanyikyobadogenda kumbooza taata. Kuba ogambye nti mumukyali ku mulamwa gwa kuwanira buyinza mu mbeera eno nga pulezidenti wamwaliire mukyanoonya obuyinza. Anti kati ffe wandibuuzizza nti pate yammwe yalina strategy ki ku nsonga y'eggwanga. Awo wemba mpita nkulambulire. Tuyina strategy ezezi satu nga pate bwe yatuula ze yasalawo. Esooka tuyina okukwata obuyinza okubujja kwa buyina. Singa babutulemeredde tubeere ba leader of opposition. Singa n'ekyo kiba kiganye tukkiriziganye n'oyo abulina tusheyalingeko. Kati gwe tusiraba lwaki okitwala ng'obunafu bwange nga nze zaali strategies zange. Omupiira gukyatambulira ku game plan yammwe. Ffe tukyali mu game plan yaffe mwetuli mwetutambulira. Era mwekyo tukulakira okukozesa nti obulamu butambula nga bwe nabu plan. Era mwekyo ffe mwetugambira nti tukiraba reconciliation ddagala lya ggwanga lino. Nze naganye okwogera ku mannya g'abantu nga nkigenderedde. Bw'owulira amannya ge boogeddeko gakulaga ebiwundu ebirimu gwanga. Kati osewo ne history gwe tuzze tuyitamu naye aza ateekawo ebiwundu mu bantu. Kikulaga nti olwaleero waliwo abantu abatakyasobola kusisinkana nga buli omu bw'asanga munnaamuyoza. Ffe tugamba Uganda ey'enkya efaanagana eya Mandela gwe baasiba emyaka 27 n'ava mu kkomera n'ajja n'atasiba muzungu yenna mu kkomera n'atamugyako bya bugagga bye ye Uganda gye twagala. Tukkirize reconciliation ejje. Era bwe tubadde twogera wano nga twogera wulidde mulimu emivuyo gy'okubba obululu biki biki. Omwe tugambye twetaaga reforms mu electoral commissions
Reform zezo bwezinajja ekigambo kiki nagambye honorable sigenda kudda mu kimwa kyuzinga nti abaana ab'emyaka egitanneetuuka 16 kitegeeza abagenda okukola review ebyo bino bagenda kutwala obudde baddeyo babyetegereze babikole mu bulungi ku lwa Uganda eyenkya sususulu wa kifo nti President Mao kyayagala obaka moga John Bosco Muzanganda kyayagala okiraba kakati ufe mwebyo byetugezaako okulaga bannansi nti lwali bitegeera lwe lunaku lwe bagenda okweyagalira mu ggwanga lino walowo wano omwami agambye Kabi Muzaffaru Yisabiri age nti owa DP omwami yakkirize nti tekyalina maanyi nga gali agedda bwe kiba nti ekyalina amaanyi atuyambe gali luddawa n'agamba kivola bwe omuntu omu yabagamba nti kungulu kiragala ate munda kyenvu balinga nsujju kakati nze amaanyi gaffe gali mu bigambo bibiri mulaga amaanyi ku bumuliko amaanyi gaffe njagala gakulaga gali mu bigambo bibiri gali mu kigambo truth ne justice mazima nabwenkanya tewali society gyogendamu katukandete mbyobufuzi tugenda mu bumyufu bwaffe n'abeenyare mu wuli nga bagamba akamyufu ketwabaddemu tekabadde ka mazima nabwenkanya kitegeeza ki community eyagala mazima nabwenkanya ago ge maanyi ga DP kati mu abalowooza ebirala ffe tetubimanyi tumanyi nti amazima n'obwenkanya Uganda eno ge yeetaaga so si muwendo gw'abantu ge tujja okubeera abangi mu paalamenti nti kyekikulu wabula ekikulu kyaffe kyakutunuulira ntebe nene kwaba otunuulira setting ya constitution ya Uganda obuyinza obusinga bwonna butudde ku lw'entebe obusinga kakati bwe tubanga tetutunuulidde ntebe eri nnene ngeri gye tusobola gikyusa nga tumenya amateeka agagiwa amaanyi kuba omwami oli alina amakuba aga alina paalamenti nabeera ne local government ffe kye tumulemesa mu paalamenti akiyisa mu local government kati bannaffe tebabiraba tubagamba nti bwe tuba tuteega omwami ono tumuteegere mu local government bw'atulema tumulumbe mu paalamenti kati bo tebakiraba bo balowooza nti mu paalamenti kyekisinga okubeera ekikulu ekyokubiri basiiba ono honorable basi temuyina zino zi supplementaries zemuli eza president sente zonna ezitutawaanya mu byobufuzi baziyisa mu supplementaries za president gye ziyitira enkya n'owulira nti John Bosco baamuwadde ekisawo tugamba tutemye tutya amaanyi g'omwami ono katuddeyo tuyite constitution yeeno bannaffe abaagikola bibeera biri okutereeza tulabe nga tubitereeza naye ebibiina binnaffe ebirala tebibiraba waliwo ekyebibiina ebirala otakiraba naye waliwo statement yagambye nti ebintu batambulanga babipulaninga nga mulimu nekali akokugamba nti twegatte naye tugambye tusharinga obuyinza naye kyagezaako otegeeza nti kiri President General DP kyeyakola kyalimu nteekateeka yaki mu byova okwogera nga bwogambye nti waliwo wemulaba nti mwali Museveni waliwo wabakwatiramu wano nakwata ne wali mulowooza mwe mugenda mumukwata mumukyuse nga mutambula naye ku bantu abatambudde naye abantu bakoze nabo bazze batambula nabo okutuusa ku mutendera gwali kusawa yaleero njagala kulaga ebyafaayo nti bukyanga mukulu Museveni mu maanyi ge tayina gwe yali asayinize naye endagaano kuva kumukuma ku bakadde baffe basemwogerere tayina gwe yali ataddeko naye endagaano n'ekikulaga nti naye atandise okukkiriza nkuze ate Uganda yewaffe siina walala wengenda kuddukira nina abazzukulu kitegeeza essaawa etuuse nzikiriziganye ne bannayuganda mbaddize ku buyinza oba mbaddize obuyinza bwabwe nga tuyita mu process ez'obukkakkamu ezitaliimu mulaga nti nawe ogenda kufuuka nga Bashir toyanza nyumatugezaako balaga mwami Muzanganda sebo wala onaweereza obubaka webali kukyaza bantu abo sebo nze mwami Ambrose okuva ejjinja lulo ndabiraho nalebu Brandon ni kintu timutumidde ejjinja busoga kwetuli tubota buliro speaker strategy kiji mutaddewo okulaba nti enale mujiwulidde bali mu kuwandisa ba member register zitambula
mwabamu amanyi gamba muga pimira wa ateno katika temu wandika ngawubuziza ku chama social media futu soja kube kinavonga mugamba abalonzi batu byubulu kati echo cho kuandika abalonzi aba ba members fe ebimo kubiraga nti actually olumuntu twagala nokulaba abantu abayingira ekibiina abagala membership ye kibiina nti obwagazi bwe bukomawa fe membership ya fe ya kusasulira membership card ya kugula ya kusasulira kitegeza nti omuntu oli wawulira nti kitufu asani da kwa tesinze ne ruba 10 agule registering mu kibiina afune membership card officially bamu registering kitegeza already abantu baba n'obwagazi obwe akola ati NRM ino obuzibu mu kuandisa ba member bayo bana mu kadi NRM bajitunda membership card ne webanga singi 10 ngo la NUP kadi 10 lolo luteka kukatizwa anti kugamba anti sente zino mu kadi ze nyinje kwa singi 10 ze nyinje zili hapo naye nokulaga seriousness mu kwagala okwegata kuki kumugendo gwa kumugendo gwenchuka chuka kiraga amanyige kibiina ndi wetuga nti sibya bwerere I think abantu bali willing okuyingira ogamba nti kale sikya bwerere na Afrika tulage nti tukola ki we support the party ono lebo katano nyo ono we kitale kyogula ku kibiina nacho kube kibiina kina ali mu chat list tukira bwe baba teeka muko naye watu kwa mukulunda baba desire ko kantu ne kaka yamba ko ne ba member benu yupi abamu abati okuva nenge no babiyogera bitugamba batugamba kye kibiina kya mukyafuuka kamula bukamuzi tyokugeza omubaka bamusala ku milioni namba buli mwezi simanyira ku government kuba nawe no mutema go noza bahona lobo nabo mitwala abiri fwemwe na rem abiri mwetano watu wa mukokasi yabi ningagenda secretariat tine bafuna sendeze motoka mwaga musoke muleteke 10 10 zidono ku kitebe nazo tuzikuzisi ninga tibala bakibina enyu yupidirwe gasa buyambi kibwe wabantu baya babesibira ku kadi yayo ekisoka ngawe na government wetumala omala okugamba nti ina kadi enyu abantu team joge nokola nayo ebera team eri willing okutambula nawe jotagenda nakusasula ku bantu obera nayo for example nti oli MP bonna bali ku kadi ekibiina babera bayina kuyigira akalulu baba ino kuyigira akalulu kiba kibakakata ko ngaba member b'ekibiina ku supporting ani kwa constitution we constitution yafe we gamanti kikakata ko oku supporting a member wachi flag bearer official flag bearer wachi w'ekibiina gotagenda sasula ntuge no sasula abantu bakuwagire nedda si w'ekiri ate ekyo kyogambye ekya okufunding ekibiina ekibiina kibiina kyonna ekyebyofuzi kiba na activities nyingi ezikolebwa era ndoza abantu abasinga bakimanyi nti NUP egezaako nnyo okulaga activities zeekola ate omulembe gwe tulimu gwa technology nti abantu abasinga bali social media platforms jure activities zibeerayo bazikola ki bazitambula ezo nasete ziba zirina okulaninga ekibiina ng'ekibiina tekiringa NRM eri mu buyinza nti esobola okukwata mu kittavu nga bweyagala isoko ata muzikira classified zize bataliingizamu nezikozesa nga bweyagala nti ugundi ayogedde kugundiza president nti abeera ne obligations zokutuukiriza nga fountain of honor toyinawozaawo lidana za activities zize nga national chairman so wetugenda ovaffe mu kalulu nti tuvudde mu kalunga ka 2 mugumu ye mu M7 abatandikiddewo okukola ki okunoonya akalulu ata sente zaakozesa zezo ezijja ezita mu budget ezomuyiwa omusolo feze tugamba nti tetuzirinako nnyo access nga ye bwazikola ki bwazira so baga obo yina okulaba engeri gyoyina okwekwatakwata nga gwe atayina advantages nga zaayina olabe ntuuse nkompitinze ntya n'omuntu kikeekyo gwe sente zolowooza nti for example ekibiina nga ekyeniup jakwesanga nga omwaka mulama kisobola okuba ne budget ya billions 5 okugeza naye nga ye mwemusebeni asobola okukwata biliyoni 5 n'azigabira omuntu oba n'aziwa omuntu omu so ebyo tetubirina at our disposal ye nga bw'ayina naye ekisinga obubi nti ate
olokubamba azina at his disposal enkoze saya zembi gitsinga fo kuvumirira nti kiri obvious nti omuti ena abiranga ali mu government wa president yobani ayino funa omusala ofisi eno bila facilitated nebirala but limit jolina okozesa okulaga nti nawe bananso bafako kye kisinga okubera ekikulu so echa china at his disposal attach miss using kati fabata ina twina kweko atawe kwa swenge lije tukola chi je tuyitamu so sente zone zibazija mu kibina atene chirala kati kokogambye cha ababa koteka sente mu kibina ne babulano ni baina zibateka mu kibina mwe na rem nge kibina kati echenja ulonti chebateka yo just batopinga ku kiri ekikola chi ode chi chebaina ekivuguto kwe batopinga eh ndi abiri mwetano ja brando ni jateka yo izalo kusanga jiri na negligible kusete ze bajje walala ezino kole mirimu je kibina kati ngate fetwina kwe kwata kwatanga nga abakulemeze be NUP ti NUP soka kibina chipya okibanga kibina chipya tetwina duka lili awo nti ne duka likola sente zero running ekibina fenga abakulembeze fetwina okulaba nti at least ekibina kiyimirirawo tukitambuza sustaining activities zaacho nowe banga alo contribution yonna omukulembeze na jaakola ngovudde kweli ababaka jebateesa by the way oyogedde kucha sente ababaka zebawayo tekyali kyakulagira nti ababaka balete sente bwezi nga twakava mu kulonda kati bana ababaka genda kulayira bayina retreats ezenjawulo zali mbitundu ebyenjawulo jebayisize ezo resolutions on how much to contribute to the party ekitali gamanti president obasa kutayigeno yatula na dictate nga nagaa mwe mugenda leta sente bwezi so ezo na sente ababaka bibatula ne babiteesa nagaa okay so la contributing abo ht okusobozesa ekibiina kyaffe okukola ki okutambula so omuntu waba akikomplaining ako then yayina okwenenyanga ye lwasooka baba akikola ki bakikanyako ze wenvayo nenkomplaining ako kintu kyenaalimu nga tukiteesako tukiyisa tenazirange bamusobya so kati baba NRM yo akanya ina kyeyiteekayo nga babaka babwe bo kyebakanyako kyekyo aba DP bayina nabo kyebateekayo kyebakanyako ngaabaki kyawukana n'ekye NUP kyebakanyako ngaababaka so benyini abaziteekayo abateeka bebakanya kwekyo kyebakola ki kyebateekayo si kibiina ku dictatinga okusinziira ku bwetaavu bwabwe ekibiina n'obusobozi bwabwe ne access to national resources kyekiri kyenda kugezesa ku gundi ya sose nti mulimu decisions ezimu president zavayo naayogera oba secretary general nagamba nti wano kiri bwe kiti naye nga takisazeewo nga y'omu kati issue eyagundi eyampuuga teyavaayo lunaku lumu n'akola ki nakyo naayogera bwogezi they had meetings before of which meeting ezo ne honorable mpuuga yalimu n'abalala abali ku level eyo ya president n'abalala ku level ya executive so bayina bye baayogerako era ne yabayo nabagamba n'abamu ku bantu abali mu ezo meeting ezayogera ku bintu ebyo so gwe nawe owulira nti nakyo ky'owuliddemu ky'olowooza nti ate president kinakyogedde naye alimba nga beebuuza ku bantu bali b'omanyi abali mu ki meeting yes. So ebintu ebimu tekiraba nti abavuddeyo nga president nayogera okuba nga ye president no baba byogeddeko mwami kintu embeera eno ezo giwaku magezi ki engeri gyetambulamu kiriwo ekyetaaga okwongera olaba amaanyi g'ebibiina geego waliwo awetaagwa ababaka be bakalambala ne bafuuka bakiwagi bunafu bwa kibiina oba kiri mu bakulembeze obunafu nga sinaba kuwa magezi gange njagadde nsooke nziremu omukulu wange mwami Kamuga ali konsandi nnyo lwaki tuwandiisa abaana ab'emyaka 16 waba na Uganda abali wansi w'emyaka 16 kyagandi kimenya simateeka akimanyi bulungi nnyo nti mu mateeka maina naye ayingira contract but how you deal with the minor waliwo regulations waliwo byatakola waliwo ne byasobola okukola ekyamateeka ndowooza tukiriziganya bulungi abaana bano NRM it is a breeding school we train leaders bobuuza nze when I joined the NRM I joined even below 60 but funye space ekula kati bano tobeeraliikirira leero waliwo enkya gwe bawandiisizza nga wa myaka 17
ngabuna agenda okumala kenda kwe 17 nakuzo mwezi 12 ngaline miaka 18 you don't deny them the right era bwe kiri tuuke ekiseera ekyokulonda even in our primaries olina avayo ne justification nti kati nine miaka 10 you cannot deny that person because it is his or her right we are very careful about that era ekyo kyosagala kikwera likiriza n'omulundi n'ogumu anti kati nzo okutya kwaffe ssebo kuli mu bannamateeka abaffe mulinga abakuliyetingira space y'okugenda mu kitavu ky'eggwanga bajjeyo sente kuba ogwo omusango automatikali bajja kugubawangula newankubadde tetuli balamuzi amateeka ekirungi kyago it's about arguing out the law and why you are doing what you are doing I've been very clear amateeka gakiriza ba minors okuyingira inene contract but how you deal with them is the question era kyosagala okirarikiriza mpozi ne bano abagaana abavubuka okwewandiisa abazzukulu okwewandiisa olw'okuba basibye dreads olw'okuba balina pini mu matu olw'okuba balina tatu ife waffe ekyambugo ewa Hajjat Khadija Namyaloze bw'otuukawo oyinza okulowooza kino kiki because that is their nature they are Ugandanese bazzukulu but that is the life they chose tosobola kubadinayinga rights zaabwe obagambe temujja kubeera bamemba ba NRM tetwagala mukole mistake kutandika ku defining abantu by their appearance bino ebyobufuzi fe bolaba wano abasibya amatayi bolaba abambala amakooti bawona lebo bano manyolo okulusa okubawulira waliwo abayingira mu state house nga bebisa obukaaya we are very immoral at times even much more than those innocent young people you are denying the right naye muddeeyo ku byalo mubuuze mubawulirize are they genuinely joining the party listen to them don't just chase them kati bano banaffe amagezi geyinza okubawa era ng'osibulira ddala mukkirize muyige abakulu bano we bali mwagale nnyo wano we baba bakola ensuwa ey'amazzi bakwata ensuwa enkadde ne bagissa ne baleeta ebbumba eppya ne baligatta wamu ne balyoka bakola ensuwa amazzi gatuwoomera obulungi you cannot have a generation where you don't have wisdom of the old people why in NRM we are very strong era lwaki tubasekerera bwe mulowooza nti mulikwata ku buyinza erero bwe tutulawa nono we are thinking 40 years ahead but not looking at the national chairman because the honorable Brandon Chitu they are there we are emerging twetunulira nti there is a cultivation of a new generation of leaders accept to be mentored accept to listen temugamba nti ffe tebatugambako temugamba nti omukulembeze wamwe balina enjogera yaabwe principal waabwe tebamubuuza oba akoze ekyo oba akoze ekitabuuzibwa era n'ogeza omubuuza ono n'amala amubuuzako ekibuuzo kyonna ekyamugobe sebaabuuzibwa nze bwe mbiraba ku social media gyobadde tugambaeraabuuzibwainformation ku kyokubuuzibwa ffe waffe Busoga omanyi mu magi okuba jeno osooka ku training twatufunye jeno waffe omujeno Bigirwa bwe yayogerako ku nsonga baamugoba mu kikangalo era jeno Bigirwa ali yeeka muli asirise bwati yabuuza omukulembezeyabuuza njagala mmalirize nga nkubiriza abavubuka abazzukulu obukulembeze kintu musingi gw'amaanyi nnyo obuzimba eggwanga naye ate abakulembeze ffe abaliwo abajja abato bw'otunulira paliyamenti ejjuddemu bantu bavubuka bato honali bakugambye omubaka atuuka buli omu n'akayanira oluguudo olukolebwa central government buli omu n'akugamba nze alukola tuleke okwagala okufunamu nga tetugambye bantu mazima kiriza balimu okukuwa akalu naye amazima bagalabe gwe wabagamba ife ekitwagaza his excellency the president Yoweri Kaguta Museveni ayogera amazima era ffe ekyambuga ennono yaffe Hajjat Khadija Namyalo gy'akozesa yogera amazima nga bwe gali even if it is with us in the NRM let us speak it openly as it is kubanga amazima galabika era amazima gaagalwa buli omu era amazima gajja kuwagirwa kati abakulembeze abato abavubuka muwuliriza abakulu kye babagamba mugondere nnyo amateeka mube bakkakkamu mube openi okuyiga
bwetu bwetu jyo kutambulile wa munge gwanga webali nyo mwami chintu omwogezi office ya sentebo NRM echamboku speaker dachike muyoka nze mundabe yange yebintu NUP nga eforming iwa erange eronda abantu abagendo abali bagino ogitambuza ku banga le tutambudde they are focusing nnyo ku gamba nti etunulira batoboka era wegendereza nti abo ba honorable Namboze honorable Segona naba kulembeza abalala ababadde mu byobufuze banga mu kulembeze banga NUP abaaniriza ekisooka nti boredde babadde mu kulembeze nga ne bana emijiji egijja jinda kisobola okola ki okuyigirako nete kitegeeza nti ate n'abakulembeze abapya oba abato oba abayingidde obukulembeze nti nabo ate tebali kyebasobola ku bali abakulu tebalina kyebasobola picking up from abato so its two way nti oyina kyoyigira ku mulala nomulala alina kyakola ki kyakuyigirako its two way its not one direction nze sobali nzezi siwagira NRM siriwa NRM naye otunulira bye bakola nti wadde bakola ebibi byonna at least nti mu bibi byo yakola mu nsobi osoyigira actually ne mu nsobi yoli wabanga yine nsobi gyakola ki gyakola nti ono wabakoze ensobi bweyitaka nze sijja kukola bwentyo kitegeeza olwedde oba omaze opikingamu ki opikingamu lesson so mu ngeri yonna nti buli omu alina okuyigira kwani kumune it's not one direction nze guno gwe mundi gwange ogusoose okubeera mu byobufuzi kyekisanya kyange ekisoose naye at least wonteka ku scale tosobola kugamba nti akwaŋŋenda njogera nnyo n'abantu naye at least era woteka ku scale togamba nti ono okusinza ku ngeri gy'ayogera yakayingira ki so at least waliwo omuntu mala kyasobola okunjigirako wadde nange nkyayiga nkyalina bye nkyasobola oyigira ku ki kumuntu omulala ku bantu abalala so buli omu munna amugasa essaawa ya leero kyagulanyi ye pulezidenti wange ngamaliriza sabu ngamaliriza kyagulanyi ye pulezidenti wange mu mwaka gwa 2016 okulonda kwa 2016 tewali yakirina mu 20 kyagulanyi yasobola n'okujja n'esimani kuba pulezidenti ne abantu babadde mu bukulembeze ebbanga lyonna ababadde mu bukulembeze nga kulumuzangana wazagamba nti bo budipi babaddewo nga bakola ki nga bazimba abakulembeze naye wabanga omuntu asobola okuvaayo n'emaginga for a position eya fountain of honor kituzaayo kwekiri nti Katonda yalonda ki abakulembeze naye wabeera alonze omukulembeze amuwane guidance amuyiwako n'amafuta agamuwa obukulembeze agamusobozesa okulembera abo so emyaka egibaddewo gwe omuntu yenna watunulira kyagulanyi toyina kyosobola yigira ku kyagulanyi atabadde mu byabufuzi bbanga lyonna nga mupya mu byobufuzi bingi bye tumuyigirako n'ababadde mu byobufuzi ate bye balina n'omuyigirako nziramu okwebaza abali ku Urban TV paka saawa zino zino ziweze saawa 6 mwebale kubeerako nga mugoberera ensonga nembebaza okubanga obudde buno saawa zino abantu babasebo bebaze abantu betegekera kwebaka bazuke mangu bali eddaako naye omuntu okubanga akyaliko saawa zino tubebaza nnyo bannawakiso mwenna mbagala nnyo sipiika y'ewakiso katono nnyo nga tumala wolano omwami aweereza obubaka agambye Samuel Tebuuseeke munnamawulire waffe ali wano emanyangwa mu Kyaddondo East nebaliza munna DP oyo yebali kulungamya nsonga ene waffe DP kwe tusibidde olukoba katono nnyo walo wano n'omwami omulala walo wano agambye oyo Nasifa alimba Nasifa alimba Nupu has done more harm than good in creating enmity amongst Ugandans tojja funa budde bumuddamu walo wano Zetwaha Bashir muna Uganda omukulu wa DP mumbulize yenga amanyi okuteesa era n'abaagala eggwanga lwaki tebateesa n'aba DP buloko nga mpuuga muwanga kivumbi Segona ne batuviira ne badda mu kibiina kyabwe sibudakiikemu sibula busibusi taata ompadde nannyini nnyo mu bufunze ŋŋenda kusooka kuwaliza kukuwa nze byensuubira byandiyambye eggwanga lindakiika ezo okuyitako nayinza okutakumala ejja kumala ekisooka neetaaga tukolere reforms
tukole constitutional reforms ezo zigenda kuyamba okuwa ebibiina byaffe amaanyi. Okwongera okufuna amaanyi gaffe twetaaga amendment mu Administration of Parliament Act, nayo tugimenye etwongere ffe ebibiina okufuna amaanyi. Nganzira kwebyo nti okuteesa, amazima gali nti amaanyi agayogedde gayina kaadi ya Nuupu. So simanyi lwaki omukyala bw'ava mu maka ewuwo n'agenda azaala mu maka amalala ate oli asigala akyamukusibako. So kitegeeza eno gye yava waliyo ekirongo. Amanya Kamoga John Bosco Muzanga atera tata tajita ajita tajita bayino ugero bagira nti ajita tajiwomya ajita tajiwomya nange sebo DPNT kateko okujja mu kifo kyo wa Lord Mayor wa Kampala bili abiri mukaga mubamba guru bwana batukiriza sebo katukusabire sebo kona lukitu burande sijja kutwala mina togede njagala kwebaza speaker ngeri gye ndi omwogezi ntanyo okuba ku different media houses. Era bwe nalabye speaker nendaba NUP nigamba oh my ngenda kuba mu stress. But I want to sincerely thank you from the deepest of my heart for a very calm deliberation in Uganda for kuba mu DP my spokesperson. Kubanga bwe tudda ate eri mu party for aba NRM kati bwe tudda mu party is my boss. Kubanga they are the ones to endorse me mu parliament ebintu abinyonyodde bulungi. Ankubiriza abenarem tugezaayo ennaku tugende twewandiise naffe tusobole okulaba ababaka bannange tugende tumobilizinge guno mulimu gwa bwannakyewa tusobole okukuza pate yaffe ekisembayo. Muzanganda ava kukyogerako wano omanyi buli oba ne system ng'otraining a speaker bwe mube mu caucus abaana mubagambe w'abantu abakulu ekitiibwa kubanga abaana bavuma somehow bwe bavuma mpuuga ne bavuma ne seguna tugamba bano kirabika e foundation gye beteekako. Abaana bavuma, abaana mba training okwogera tulabe nga generation ya fairness galawo eba nungi ngere tuyagaza musulo bulungi. Okay, tuyanziza nyo honorable Brandon Kintu. Sebu mugana wange Ssaalongo Katongole Malika kitalo nnyo kya muzeeyi yafiiriddwa taatawe. Sebu tukusaasidde nnyo, azikiddwa leero ekigwa Busujju, tetusobodde kubeera naawe mu buntu naye mu mwoyo tubadde ffenna. Abalabi baffe aba Bandi TV programu eneddibwamu olunaku lw'enkya ku ssaawa nnya. N'olwekyo oba obadde osumagiddemu oba nga aliwo ebikutaataaganyiza, enkya tega ku ssaawa nnya ez'emisana paka ssaawa mukaaga ogenda kuba ogira mu bujjuvu. Baganda bange abasiraamu mbaagaliza ekisiibo ekirungi. Mukama Katonda abawemu empeera na buli omu kyosinga okuyaayaanira. Ekiro ekirungi Mukama Katonda abankuumire.